Wozniak. Steve Wozniak, of course, ya designing Apple One computer. Naji designing bulungi nnyo era nga ye inventor. Naye ate nakwatagana ne Steve Jobs kubanga Steve Jobs ye yali mulungi nnyo mu marketing ne business. Era ne bakwatagana ne ba marketinga bulungi ekintu kino nekitambula. Era right now that's why we have Apple computers and ne teknologiya owa Apple bigenzenga akyaliwo nakati era nga akyatambulira ddala agenda maaso. Lwaki abantu bano ababiri bakwatagana ne babaako ekintu ekyenjawulo kye batondawo. Of course bwe njogera ku Oprah Winfrey abasinga mu bumanyi mulungi nnyo. So waliwo omukyala gwe bayita Barbara. Omukyala yali musomesa wa Oprah mu klasi nga eyokuna mu kibiina kyokuna. Omukyala ono yazzangamu amaanyi Oprah ng'amugamba nkulaba ogenda kubeera mukyala w'amaanyi. Onkulaba olina ebirubira binene naye toggwamu maanyi. Abalala bakusojjasojja nedda tofaayo, ogenda kubeera mukazi wa mukisa, ogenda kukwata ku bantu bangi nnyo. Oprah kati wetwogerera, she's one of those motivational speakers, one of the most brilliant hosts that we have, businesswomen, entrepreneurs, and she's also changing a multi-million lives. Abantu bangi nnyo baali mukwatako. Of course n'abantu abalala bangi nnyo, naye olunaku lwaleero tulina Richard era naye yalina emikono gye yayitamu. Omugenzi Reverend Father David yatondawo ekitongole kye baali bayita St. Joseph Aid Society Kiganda kiri eyo kyenkwazi. Naye munange ekintu kino abantu bangi bayise mu system eno nga babakwatako ate naye munange ye beneficiary omu kwabo. So today let's find out his story and also bamukwatako batya, bamuyamba batya era naye ettafaali lyagasseeko lyeririwa. Paka saawa nnya katunywamu ne Richard. Oh, St. Joseph Aid Society Kigando. Yeyo abantu bangi nno bayise mweno mu kino ekitongole nga kibayambako. Ekitongole kiyamba abaana ne kibatwala ku ssomero. Abaana be basuddewo baba talina ssente kuyongerayo omwana ono kusoma. Abantu families ezo ziri vulnerable bambi. Abantu bano bavaayo ne babakwatako ne babayambako. Abaana ne batwala ne babasomesa. And I think we need more people like that, Richard, honestly. Yeah, and it's a special tribute today. Right on Ranjaulo, because it's like a tribute to Reverend Father David Omugenzi. Era n'abantu abatulaba bangi nnyo bakulembeze Richard ajja kuba abangambako oba if you're comfortable abayise mu system eno. You know, and now they are great leaders. Bantu bakulembeze b'amaanyi ate nabo balina ebintu byebakoze ebintu ebyenkulaakulana mu society. They are building apartments, schools and everything. So we appreciate you. Tukusiima nnyo okujja ku program. Era okwogererako ekitongole ekyo n'okubeera nga you're keeping, you know, the efforts alive. Netaala the Reverend Father David yakuma mukyagikutte ddala ddala. Era tusaba tusigale nga tugikutte. No. Paka olwo tuli musisinkana. Bambi musize mutya. Bulungi twasize bulungi Stella. Uli mutya eno? Kyetuli. Family eri etya emirimu? Family nungi Mukama kyatuwadde ekisa. N'emirimu gitambula tutoba mpola n'emirimu gyaffe nga bwe tusaana gavumenti emisolo egitunulemu. Tulina okuwa emisolo ekirya kubanga gavumenti ensi erina okukula. Tulina okuwa emisolo, tulina okwewaayo tuwa emisolo naye tusaba gavumenti egitunulemu gibe nga gibalansinga. Era mu maaso awo ojja kuba otubuulira misolo ku ki, because kati tulina emisolo mingi ku bintu ebyenjawulo. Endowooza mu bintu by'odiiringamu era ndowooza business wise. Omuntu gwe tulaba wano atudde mu suuti etematemanye wet. Ngolole bulungi nnyo, bu colours bwebo. Omuntu ono atulaba tasobola nakikkiriza gye watandikira. N'omwana yali nga talina ssuubiri, talina kiddako naye ne wabaawo ekitangaala ekijja. Naye sooka otubulyeko mu kuzaalibwako mukula. Ate n'embeera eyo oba yali etya? Sooka otusigire ekifaananyi. Nze Kuubi Richard Kiza y'amannya agampebwa bazadde bange. Erya Kiza kiba kitegeeza nina abalongo benzirako. Nzaalibwa omwami Katende Francis akyali mulamu atwala matugaawo naye nga batuzaala Nazigo mu Bugerere kyalo bakiyita Kirimantungo Kotwe. Kotwe ya mu Kayunga district. Era nzaalibwa omukazi Bwekembe Maria
Ndi omu ku baana abakulu sisobola kugamba nti manyi okumaka galimu maama ne taata banzaalira ddala kozi nagenda okutandika okutegeera sirabangako maama wange ne taata wange mu nju emu sibalabanga ogwo mukisa sagufuna nyinza okutera nnyo okwegumya nga ngamba oba olutalo luno okuba nazaalibwa mu lutalo lwaleetera bazadde bange okwawukana buli omu n'agenda ebiye naye maama wange gyali ali ku kyalo bakiyita Kkobyo Vumba kati Bakyankwazi district yali Kiboga district era gyali mukazi mufumbe wa mwami office Kityo taata omulala kati gwali naye bwe bulamu obwo nitubwenzaalibwa mu biseera era mbeera awo neŋŋamba nti nze ne gavumenti eno tuli baaluganda kuba nze ngisingako myezi 3 kati tuba baaluganda era nenyumiriza nnyo okuba ne muganda wange ng'akyakola ki ng'akyatambula wentu bwenkula nejja nga nkulira mu maka ag'enjawulo natandika okuba nga ategeera ndi Bugerere eyo wa jjajjange Rosemary Nabisere mukyala Namwandu Seeru tumuyita Namwandu Serunjeji era nga tulina akasomero kaffe bakayita Kyosimba Onaanya nga kali waka wennyini talina senga waffe nga deputy teacher wa wano Nakasero kati nga tuleeta obutabo eri eka ne tusomera awo ewaka nanjija oluvannyuma nga ngenze mu P1 nandeeta okuyijja e Nakasero naye Mukama bwatu yali asaze watu omwaka gwandeeteramu ate ogwo mwaka gwafiiramu kati ne tumutwala ne tumuziika kati awo obulamu ne butandika okukwata amakubo gaki gaabo maama wange najja nanonayo e Bugerere nantwala ekibuga kati Kyankwanzi naye tukozesa nnyo ekibuga kuba yali Kiboga district ntutandika obulamu eyo nagende wa jjajja wange omukyala azaala maama omulungi Najjuka Teopista ate naye bayitawo akaseera katono naye naafa neŋŋamba ye ndowooza neŋŋamba bakintambulirako baafa awo nengenda nembirako ne maama mu bufumbo gye yali ndowooza naye yalina ensonga ze maama era mbange nakubuuza nti maama yalina ensonga lwaki yakutwalanga mu bajjajja eb'enjawulo osanga kyamuyamba osigala mu bufumbo obwo kubanga wadde nabeeranga mu bantu bano ate yalinga andabirira nga yakulabirira obuvunaanyizibwa yabusigaza nga yamanyi oyambadde otya onoosomerawa nyakuyambyeko bwasigalanga buvunaanyizibwa bwe taata ndowooza taata ntandise omutegeera nnyo eno ng'emyaka gikoze eki naye nga nali mmanyi taata gyali era nali mmanyi nti gyali kubanga kati wakati awo nga jjajja omukyala afudde jjajja Najjuka azaala maama ate maama yantwala wa jjajja mukyala omulala jjajja Lunkuse Specials ekyalo bakiyita Kikabola nakyo era kisangibwa eyo mu Kyankwanzi jjajja Lunkuse yaliko ekyafaayo nti taata wange okulaba ate maama taata wange yava e Bugerere ng'agenze kulaba koyo jjajja kati jjajja yayita jjajja mukyala azaala taata Ssenga naye yakulira waka ewaffe awo e Bugerere kati bwafumbirwa bba waabwe nankulabye baawe oyo n'amutwala ekibuga eyo okulabayo n'asanga nga ettaka ligimu ono olw'okuba yali avudde eno Bugerere nze nsigala eno bwatyo bwatutwala mu kyalo ky'ekibuga kati taata n'agenda okulaba kwani ku maama we oyo ate gy'asanga ne maama kakati jjajja oyo ono bw'afa maama yansitula n'antwala ewoyo jjajja ekikabala kati netandika okubeera ku kyalo ekyo kye bayita Kikabala kati ekyalo ekyo Kikabala kye kirinaanye ekyalo ky'Ekiganda wata awali eki awali community egyo badde oyogerako eyafaaza Kasole kakati neŋŋenda mbeera eyo ne jjajja Lunkuse kati nnyinza okugamba awo nali ndi mu bulamu bwa maama ne taata benyinza okuloza kubanga oli jjajja ava ku sayidi ya taata ate maama gye yakola ki wali taata nali simulaba naye nalina ekifaananyi kya jjajja Lunkuse ono ne mwami Kakooza nga bandeetera ekifaananyi kya Father Figure nti nfiiringa nti ndi mu famire kati mwenkola ki mwenzaalwa bwentyo nembeera ne jjajja Lunkuse oyo netutunda ennyaanya zaffe jjajja wange yali mulimi nga tulima ekibala kye bayita ennyaanya
era akala ako bw'okatambula kiwa n'abantu kati abantu abo bava mu kitundu ekyo buli omu alina kyammanyiiko kuba nali mu kavubuka katono naye nga neetikka ennyaanya mu kisero neetambuza ennyaanya almost omuluka gwonna nga manyi wawatunda olunaku bwe luti ojja kugenda kati okuva ku Lwokutaano akawungeezi paka ku Sande akawungeezi omulimu gwange gwabanga gwa kutunda nnyaanya kati okusoma ng'osoma Monday to Friday weekend n'ogenda mu nnyaanya olidde gwe gwabanga omulimu gwange omukulu bakusasulanga wali osobola kusaba musaala si musaala bayensasula nti oba school fees oba oyongedde ku kintu kubanga twabanga okwambala okufuna ebyokukozesa ewaka olwadde fees wati maama yakuwangayo ne jjajja n'akuwaayo n'osobola okubeerayo muki mu ssomero ati obulamu obw'obuto bwe butyo bwe bwatambula era nze era nsikuvula nkira nnyo okugamba abantu nti obulamu obwo bwasooka bwampa kyakuyiga kinene kuvala olwaleero sirina kyekisobola kugenda kukola tosobola kunga nti ebizinesi ogitunda neetika ennyaanya nenzitambuza fani namutunda kati kinyanguyira okujja buli wenkola ki wemba ngenze kati jjajja kati ate nga nina lugendako nene wa maama ne bbaawe mwami Kitoyo Face omulimu gwabwe omukulu gwali gwa kuyiisa mwenge kati ate bwe ngenda eno ewa maama tugenda mu mabidde tema amabidde wetika amabidde yiisa process yonna eyo ey'okuyiisa omwenge kati gwe gwabanga omulimu omuki omukulu kati bwe buto obulamu bwe bujja bukola ki nga wera mu ssomero nagezaako nnyo okuba active kubanga nali manyi ekizibu kyange kati ngaokusobola okusigala mu ssomero ng'osoma olina okubeera mu MDD n'obeera mu kino n'obeera mu kino gwokuba amadinda abeera mu kino saalina ddoboozi lirungi lya kuyimba naye nga at least bino ebikwatagana n'ebivuga kuba kino kola kino nga nteeka okuba active kati byanyambanga nnyo okusigala mu ssomero wabiyigira ku ssomero nabyo yes nti teacher nawe yatuukanga okuŋŋamba ate nga nsobola kubako ensonga gyempa munnange nno ate ezo sikola ki naye bino mbisobola ate mukama ekyanyamba essomero linabeera mu primary emyaka egyo egyasooka mwalimu teacher waayo omugenzi Bakabulindi ye yali omwana yasooka okuyambwako Faaza Kasole kati yalinamu embeera ey'okwagala okuyambako olwokuba naye yasomanga ate yamuyamba yali mukwano gwe naye nga bali almost mu kirasi yemu naye Faaza bwagenda ku seminary ate ono munne gwe yali amanyi ye teyali tasobola agenda ku secondary kati Faaza nga obusente bamuwa ku ssomero ate abukukusa n'abuwoono n'agenda ku ssomero kati ye n'abeera ku ssomero nga talina kati Bakabulindi ono yalinamu omutima ogwo nga bwogenda n'omugamba ebyange bigaanye ogagenda mu kirasi genda osome kakati ati Bakabulindi oyo bw'afa nenfunamu awera okubanga okuyimiriramu kati awo nite kati neva ku Bakabulindi nengenda kwanira yamuliisa ayaliisa Bakabulindi kati nange mukola ki musinkana nemuyingirira awo no mu community ogambye yaliko kumpi naawe era okyaliyo but ani yajje waka bakulaba batya ne bagamba omwana ono wakite mumutuwa nasoma n'abaako byeyongerako ate mu kusooka sirina muntu yajja mu kusooka nga oba nti yajja waka olwokuba nti nayitanga ku community eyo nengenda okutunda ennyaanya kati nasinkana omwami bamuyita Uncle Buuza oyo kati yatufaako naye naye Uncle Buuza ali muganda wa Faaza naye ng'ate akola mu ssomero omwo kati lumu mba ntambuza ennyaanya lwali lunaku na lwakusoma naye nali sisomye nga balina obuntu batusabye kati musanga nga mu 98 nambuuza lwaki toli ku ssomero kati nemubuulira bye nali nkolaki ngamba nedda lwaki tojja n'osoma wano ekigaano jangu oyingire wano osome naye awo nemba nga nva wali nga njijja n'ensoma munda mu primary mu 98 ngeri gye wali walinaanya ate baali tebakkiriza abantu kuva bweru kujja nga basoma munda ati nze nenfunirawo omukisa nembeeramu ku batono abaali bava ebweru nga bajja ne basoma muki ne basoma munda twenyingirawo mu 98 nembeerawo kati embeera ya community eyo yali enyigamu nti mwalimu okulima mwalimu okusoma emmere empengere kasooli bamutabika mu bijanjaalo naye emmere gye tulya n'otuusa leero
kasooli bamutabika mu bijanjaalo kati tugiyita mpengere yemmere gye tulya somero eyo kati netuuka ekiseera nensooka nzirukayo ate ng'embeera erabuseeko kati nenzirukayo nenjija tandika ate kukola ki enzirukayo nenkomayo wa mukadde kati ndine awo entandika nnyo okutandika nenjijako gye banzaala e Bugerere ntuukayo nendaba nabyo nga kati ebitambudde beera yanyiga nnyo mu kaseera ako nentuuka n'ogenda ku street nentandika okusulako mu nnyumba z'ebifulukwa neŋŋamba alabika nno obulamu ngenda bugaba bakunoonya naye embeera kati taata jjukirayo abeera Kampala ng'oli Bugerere tebulina gwokola ki omulinda lwalikola ki lwalijja neŋŋamba naye kati wembeeramu eyo embeera nga kanziruke enzireyo kanzire ekiboga nenzirayo ekiboga ewa mukadde ndowooza nalinga mu myaka nga 14 emyaka nga 14 ate kati wenzirayo ewa mukadde kati awo netandika okupulaninga nsigala ntya nga nsoma mukadde naŋŋamba naye nkubulire akobuuza ono mukwano gwange kanoonya nkobuuza kati nagende wankobuuza namugamba omwana ono badde njala nkobuuza nagamba ajje asabe mudde muwandiike musabe school fees temusasula tewaliyo kusasula just activities ziriwo kulima tutwalayo bijanjaalo ekintu kyokka kyotwala bijanjaalo teffe twabeerera naye kakati tugezaako okulaba nga tukikomyawo bwe twabeererayo nga tuli ebitabo tobyetagisa bitabo tuwetagisa sabbuuni faza yabeerera omulamu nesitali kyaddiyo ng'akyalina amaanyi nga tannakaddiwa nga teweetaaga bitabo teweetaaga sabbuuni teweetaaga lugoye teweetaaga bizigo oleeta bijanjaalo byo kubanga emmere ejja kubaawo ebijanjaalo bino bye byagaana ng'oluusi okubala kati nga muleeta ebijanjaalo byammwe ne mubeera n'enva zammwe kati ye emmere nga mugikola ki nga mugyerimira kati nga tuyingira era nga nzirayo naddayo nasanga munda mujjudde nga tawali waakusula ne bambuuza aliyo omukyala tumuyita Antina Lubega nawaali Antina Lubega nambuuza olinawo osobola okuviira ne mugamba ninawo nsobola okuvanga evvumba nenja nawe nosobola okutambula nemuganja kusobola okutambula okusoma oyagala nemugamba okusoma njagala onosoma paka lwonoomalako nemuganja kusoma paka lwenamalako nooba nampisa tinja kuba nempisa esaala onoozisoma nti nja kusoma essaala ngamba jangu kubanga ffe school fees waffe saala mpisa kwagala kusoma nakukola nekasita ebyo obikkiriza ebyo ebintu nno bikulu nnyo nembulamu omuntu nga yeyongeddeyo maaso wekasita okkiriza ebyo ng'oba omaze okusoma era nga ntandika from nursery katulinawo ne nursery up to senior 6 ate tugezaako n'okuzza edda waliwo ne technical faza yabeerera omulamu nga ne sisita akyalina amaanyi ne technical eyo nejjanga eddirira kati twagala gikola ki kugirivamp eddemu buto esobole okuddamu okuyamba ku mirimu egy'emikono nakikubanga ebintu ebisinga obungi tubirina ati era kwekomaawo ekiganiro nensoma omwaka ogwo mwaka ogusooka nali nvira bweru nga bagamba gwokubiri nja kuba afunye ekifo munda ogwaddako nenfuna ekifo munda nenfuna akatanda munda nenyingira munda nensambuza emisomo gyange nomalako bulungi nnyo kati bwe tutuuka mu senior 4 waliwo obuzibu nti mu senior 4 awo faza afuna stroke nemukuba nnyo nabamuleeta erubaga kati sister Richard nabanga asigaddewo yekka obuyambi ne bubanga okubunoonya bukendeddemu kati asomesa baffe abamu ne batuddukako ne twesomesa nako kuba senior 4 mu kilasi yaffe ya physics twalimu abaana 16 naye twesomesa mu chemistry ndowooza twalinga 32 nga twesomesa chemistry physics ne mathematics byali optional naye omwaka ogwo ndowooza omwaka oguddako baali bagenda kucyenjinga okuva mu arts bano baali bacyenjinga nga ku science zigenda fuuka compulsory for the next year kakati ffe olwokuba neffe abali mu sciences eno kati twesomesa nnyo sciences okusobola okutuula bulungi senior 4 kati naye olwedde nalina ekirowoozo olwokuba nti abaana abasinga bavanga omwo mu Kigando bagendanga mu seminary
ne bafuuka bafaaza kati nalina ekirowoozo ky'okufuuka faaza nga nkyagala nnyo kati kwe kuwandiikira the Consolata Missionaries era waliwo faaza yanyambako Mr. Father John Melvian kati ali Mukinda Mitiyana yali chaplain waffe nanyambako okuwandiikira aba Consolata Missionaries nga mbasaba okubeegattako okusobola okufuuka ki kati the Consolata Missionaries abo ne babanga banziramu kati oba ne bongamba no kati wano kankole ki bakkiriza bakkiriza bwe bakkiriza ne bampa ne bandifalinga ku masomero gensobola okukola ki okugendamu okubanga basobola okungoberera naye kati bwemala okuvaayo tuuka okwagala okugenda mu masomero gasisaaso nga ndokulaba nga tesene ze baali baagala zaali nnyingi then nenzirayo nenjogera n'omukulu nangamba osobola ofuna essomero eddala kati nga tenina okunoonya omulala nnyambako kuba kati ekigando olwo ndowooza sayansi zino sijja sobola ziyita nga nsigadde ekigando olwokuba abasomesa baali bakoze eki abasinga bagenzi abaana baisomeseza twalina gurupu yaffe twatula siniya yaffe waliwo abali mu siniya 6 nga mulimu basemalulu bamugalu baani baali bajja ne batuyambako naye nga nabo beesomesa etuno nensalawo okukola ki kati awo nemala siniya faawo ate nenfuna omwami bamuyita Mutanda Brashio ne jjajjange Reverend Father Cesario Mutyaba ne bankwasizaako ku A level nokusobola okugikola ki okugisoma. Alright. Kasooke tumulemu katono nnyo tulabye ddala nga bw'oyita mu mikono egyo emingi ennyo ate naawe waliwo kati bw'oli mu kuyambako despite the fact that Reverend Father David yava mu bulamu bw'ensi eno naye ate emirimu mukyagitambuza bulungi nnyo kati tumulemu katono nnyo tukomyewo ate tulabe engeri emirimu gye bagitambuza. Kanyo mukumulamu okwo kyagenda maaso webale nnyo okubanga okyekumidde wano NTV ne Spark TV abali ku X and Facebook namwe mwebale nnyo bambi tugenda maaso amakulu agali mu kuyambagana okwata omuntu ku mukono naye n'akwata ku mulala so omukulu guno gugenda gweyongerayo ate obulamu ne bubeera nga nabwo bukyusibwa every now and then. Tuyina beneficiary eya St. Joseph Aid Society Kigando eri eyo Kyenkwanza eyo district yali bamukwatako n'asoma and then wetogera wano ina ebintu ebyenkulaakulana byakola in the same community and in different communities by the way and agamba nti no Reverend Father David Kasole kyeyatandikawo tagenda kulekeraawo era abaana abasomerayo old girls and n'abalenzi abanyamba abawala n'abalenzi nabo bagamba nedda omulimu tugutwale maaso. Okay, so right now biki ebigenda maaso kusomero abaana biki byemubakoledde and all that. Yes, ati community obudde buno njala n'okulaba abalabi nti community eyo weeri faaza yatufaako mu 2007 ndowooza kati sijja myaka tugenda mu myaka nga 2007 faaza yafiira 17 ndowooza tugenda mu myaka nga 2 myaka tulinga mu 19 nga faaza afudde naye community yo ekyaliwo yafunamu ka setback kubanga faaza yakafa yali yakafa sister ne bamutujjako ne bamujjayo ne bamugaba awalala kati naffe nga ate tukyali bato buli omu akyagezaako okutetenkanya obuki obulamu naye kati abantu tugenda tukomawo era tugamba n'abalala bakole ki bakomewo nti ffenna bwe tukomawo ne tufuuka ekitole tujja kusobola okutwala ekintu kino ekyatuyamba kiyambe n'abantu abalala. Bw'ogamba ffenna bwe tukomawo waliwo wabiranga like a small group of people abakikutte naye ng'ate abalala tebayambyeko. Kati waliwo abalala tubanga tuli bangi tunulira namba kati gye tulina n'ennamba endala tugamba nti ffenna bwe tukomawo buli mwana n'avaayo gy'akola ki tuyita baana ba faaza buli mwana wa faaza n'ava gy'akola ki gy'ali n'akomawo tusobola okuddamu ne tukola ekitole ekyawamu okusobola okugenda mu maaso. Community eno obudde buno ndowooza tuli mu baana abagenda balinga 620 abaliwo primary secondary abaana bato okuva ku myaka ng'ebiri bonna mwe bali mu community. Kitegeeza nti olwokuba nti community eno ffenaffe nga bwetutyo bwe twajja abamu kufa aboogera waliwo omwana yajjaawo ku myaka 3 n'abeerawo
n'amala senior 6 community n'emutwala ku university n'alyoka afuluma buli muntu yajjanga ekigando mu mbeera isfaaza bwe yalinga atuleeta buli muntu yamanyi bwe yamukola ki yamujja yakusanganga ku kkubo n'akusaba mu bazadde kati tugamba neera enamba y'abaana kati era nga kitugeza kutegeeza abaana balinga bwe bajja ne kakati bwe kikyakola nga bwe mwajja ne kakati bwe kikyali oba otambula nyinza okufuluma wano ku NTV ma ntambula eyo nesanga omwana nimubuuza waki tosoma nakubulira lwaki takola ki omuganda nsobola okukutwala mutwala mu bazadde bo kati n'otuuka mu bazadde nga n'omuzadde talina kyalina alinze kyenkola nga omwana muwandiikira ndagiriro namba wambaga mugende mu paaka mulinye taxi ezigenda ekiboga bw'otuuka ekiboga mu tawuni vaamu funa bodo kigambe ntwala kusomera ewafaaza kasole ekigando simple as that ng'omwana alinnya boda ng'atuuka ku geeti oluyingira ng'agaba mwami nkuubi aŋŋambye njije wano ne kati obwetaavu bungi nnyo yes abaana abatali mu ssomero nabo bangi so ate ne community nayo mugigazizaako okubeera nga it can accommodate all these children kakati ettaka tulirina ne infrastructure yaffe weeri faza ali agezezaako kutuwa ebintu ebinene wadde bigende bikadwa tugezaako okukola renovations naye kati tubadde tufokasinze nnyo nga tunaba kutunuulira structures zino eziri munda okuddamu okwongera ozitereeza tubadde tutunudde nnyo ku biki ebisobola okuvaamu obuyambi kubanga faaza we yabeererawo tetumanyi ngeri gye yafunangamu buyambi ne Sister Richard we yabeerera n'amaanyi tetumanyi ngeri gye yanoonyangamu buki kati fe abaliwo tugamba bano bagenze faaza agenze okufa ne Sister agenze okukaddiwa balina properties ze batulekeddewo tukulaakulanye properties zino we tukulaakulanya properties zino zigenda kutuyamba okuddukanya community eno wakati wotunulira faaza yagenda yali aliseewo property Rubaga netugamba nino katugizimbe property eno tugiteekemu because nga bumanyi ebintu bya property ettaka biki bibeeramu okusika omuguwa ate bano baagala kutwala bano baagala kutunda bano baagala kukulaakulanya so faaza ekiramu kyeyalekawo yagamba ebintu yange byonna mbirekedde baana bange kati ffe baana ba faaza era tukirwana ng'abaana okulaba nga tukiprotectinga era yakirekera abaana be abaliwo n'abo abalikolaki abalijja kakati twerondamu obukiiko kati obudde buno nze ssentebe waabo bonna abayambibwako faaza kasole kati etugiyita general assembly lwe lukiiko olw'okuntikko kati ate ne tubeerawo ne board of trustees kati ba board of trustees ebintu byaffe bino be balina okubikolaki okubikuuma ate ne tubeerawo ne badirector abo badirector be balinga abatuukirwako kati buli nsonga ate wansi ne tubeerawo ne secretariat oba administration eri wansi ababeera mu day to day activities kakati twajja tukiteekateeka buki bulungi kati faabali eno ku general assembly bwe tutuula tuwuliriza ebirowoozo by'abantu bye bakoze eki biki bye basaba then ne tubiyisa naye te ne bisigala nga na buvunaanyizibwa bwaffe kubanga ffe bannannyini okunoonya engeri community eyo gyegenda muki mu maaso okuyambako ku baana abakola ki abali wansi abaddukanya twali tunyumya muno ngamba nti nomwina ne Technical Institute, I don't know. Muli kituuseewo ekyo abamala tabaga kweyongerayo Technical Institute eno yaliwo nga tekola buki bulungi naye gambye leo twafinamu setback neka kati tugizeemu kugezaako ogikola ki ogisitula buki buto okuddira abaana bano waliwo omwana amala naye nga gasobola okuyitaawo ayitaawo naye tubadde obudde buno tulina betusindika twali tukozesa Technical Institutes endala ezitwetoolodde n'ezirala ez'abaana kuba tulina abaana baffe tulina abaana baffe tulina bannaffe abayita ekiganda ate nga bo balina Technical Institutes kati nabo bajja ne bakola ki ne batwala kati omulimu guno omulimu gwa faaza bw'ogulaba kati wadde tulina kigando kati ate nga nze ninayo community endala gye natandikawo eyeruweero era nga naye ekola omulimu gweki gwe gumu kati community ezo kakati tuzikola tutya kubanga bonna tetujja bayiwa kigando waliwo botajja kusobola kuyiwawa kigando waliwo gwosobola osanga eyo kati nkola nti abaana bano bagenze amatabi gano gagenda gakola ki
naye kati ekirowoozo kyaffe kyekigamba dde tugenze eri wadde ogenze n'obaako kyokola ki kyotandika tukulaba nti oyamba omutima gwa faazi tuguyita mutima gwa faazi omutima gwa faazi okyagutwala muki mu maaso naye akabondo kano tuleme kaleka ke twayitamu ate ko kukola ki kusaanawo tulina okulaba nga omumuli guno tugumulisa gugende nga gukola ki kati abantu abangi batandise tekinike ezo kati omwana ono bw'amala tukubira munnaffe oyo tumugamba nti tulinawo omwana bw'ati abadde ayagala soma kino omutwala nagamba mumukole ki mumuleete ezo institutions ezisinga zitwala abaana bano basomere bwereere basomere bwereere tulaba nga tusobola okugenda mu maaso kati tugamba naye twagala neyaffe ey'ekigandu ekole ki eddewo nga bwe yakola ki nga bwe yali okusobola nga tugenda muki mu maaso omuntu gwe tulaba n'olunaku lwaleero just mpiseemu briefly ku ki ekigenda mu maaso ku ground wali ku St Joseph Aid Society yes ekigenda mu maaso awo naye gwe nga gwe omuntu atudde wano wasoma sciences n'omala wagenda ku university weeyongerayo otya kufuuka engineer kati tulaba olunaku lwaleero ate sasookera kugenda ku engineering direct nze bwe namala nengendako mu consultant missionaries naye mba ndi eyo nendaba kati netuna faza nafuna stroke waliwo kati faza ogenda nagabi faza Mutyaba bafuna stroke nengatta n'obulamu netunuulira aliwo ne taata waffe yali ali ku seminari yali ali Lombe n'akomawo ne batamuwa bufaaza neŋŋamba kitegeeza osobola n'obeera wano emyaka gyonna n'otafuna buki bufaaza obulamu ne bukola ki kale so zange kyali kigamba kansooke nveeyo nfulume mbeeko kyensoma nfuneyo professional then nkomewo naye gye namaza nesiddayo kakati kwe kuvaayo bwe nvaayo nasooka genda kusoma busomesa yes nasooka genda kusoma busomesa mathematics double main kati nendabanga tekikola ki kati bwe nva mu busomesa neŋŋamba saaso bwe nava ku school practice nenfulira amaanyi negawamu nendaba neŋŋamba kirabika nteeka okukolayo ekintu ekirala kati funa omukisa nga mmaliriza nefuna omulimu mu MTN funa omulimu mu MTN ne bansindika okukola mu Western region eyo kati nembeera nga nkola mu MTN kati MTN netutraininga nnyo mu bintu bya marketing tubeera nnyo mu bintu byaki bya marketing ebyo like nga mugenda kusobola okutambuza gundi okukola ki mbeera eyo nenfuna ate ekiro kati waliyo ne radio station kati radio station eyo nga ngenda nengikolerayo olwaki olwolumu naye kati kangenda ensoma amaki amawulire kati like kati bwembeera mu ebyo nenjija ino nga kati bwenvaayo eyo bwentandika okuswitchinga from MTN nengenda mu kampani endala ya Telecom bwenjigendamu nalabanga ekiwalo kyange nalimbaze kiki nava eno nga eri bali bansuubizaayo sente eziwera nga nva eno wenatuuka eri gandi nga tepulambula sijja kujogerayo naye yo nga tekola ki nga tupushinga nga tebigenda ngamba kambiveemu kati bwe mbivaamu kitegeeza nalina eza kunoonya radio station kuddayo mu busomesa kati kwe kubeeraawo neŋŋamba no kati kankozese training yeno gye baali bampadde ya marketing ngitwale mu media ntandika okukola ne media ezaki ez'enjawulo nga mostly kati nga nkozesa eri training ya marketing okujja banoonyeza bulango okukola ki tukolayo ne program ezimu nejja kati nenyingira nnyo mu sports nembeera nnyo nga nina nesinkana abantu ab'enjawulo kati mu eyo gurupu mwensinkanira ate omwami Bukulu Dennis Limaweje Julius yali akola ne umeme nga balina kampani eri mu byamasannyalaze ekola ki kati nembagamba naye nali ngenze olwo nga ngenze nenkola advance certificate mu petroleum energy kati nga nina idea nyingi katulunga nsomye energy bwetwali tugisoma bajyo exploitinga nnyo kati wenkoma nembaga no mu energy bitwe nengeri gye mubikwatamu so ebiteeka okukola kimu mukinga abalowooza nti omuntu obeera mu
mu energy otekwa kutuula butuuzi bajje bakole tulina ofuluma tugende tunoonye abantu betukola nabo kati abo ne bampa omukisa okukola nabo kati bampa omukisa neŋŋamba kiki nali njagala kubeera yinginiya kuddayo n'ensaba ekyambogo That was the process. Kati kuddayo n'ensaba ekyambogo okusoma obwa yinginiya olujjudde kati bwentu wenajja nkola ki nevunula yes kati bwentuuka awo kati nze obwongo bwange era bwali tebulowooza kugenda kukozesebwa kati obwongo bwali buŋŋamba no nfunye training eri ya marketing nenfuna kitegeeza nsobola okutandika nentandika ekyange kati wenatunulira nnyo energy sector eyo nenjetegereza neŋŋamba okay nsobola okuyita wano kati kwe kusalawo opportunities neŋŋamba kati kanzikozese ngenda okutuuka nga waliwo ebintu wano ideas nyingi nezimu sinaba nazikwatako nenza nga nyweza kati kwe kufuna company nenzigulawo company kati netandika ate okunoonya company ezirina experience kati nensangira power engineering eyo chief balemezi nga akaddiye nanyini wayo yagirizasaninga mu 82 n'okuzaalibwa sinazaalibwa gisanga tekyatambula nemugamba nsobola ogitambuza nemugamba neetaaga kino ngamba gigulemu shares bweziti nenjigula nenjireeta kati nejja nga ngenda nga ndeeta company ezo nenzingiza mu makeno company gye nali nguddewo Permanent Group of Company kati nenywera nemanya nti nsobola okugenda nga nkola ki nga ngaziya kati bwentyo bwentuuka wali naye byonna ntera nnyo okugamba abantu bembeera nabo nti emyaka gye nabeera ekigando zezija buliginga gaapu eyo nze okusobola okutuuka wenkola ki kubanga singa saagenda kigando n'ekigambo kyenkozesa singa eiza ndi bugerere eyo nga nze kabaka w'abanywi ba Walagi obanga ndi eri Kikabala nina wenandibadde ndi kati lutalo lwe tulwana nti waliwo omuntu oyo ayanyamba okugattawo wano awali bridge ateekawo bridge n'agatta those forces eno neeno okulaba nga zikola ki zisobola okwegatta nze okufuuka ekyaki ekyenjawulo. Anyway abaana kati bangi nnyo nga bwe twatandise wali nga tugamba kino kati the need arises every now and then ng'ono ayagala kusoma ono ayagala kweyongerayo ono yamala senior 6 talina mulimu and everything right now ogambye waliyo another institution Eruwero Kikyusa Eruwero then waliwo n'ekigando kati ate communities endala mugenda bakwatako mutya because kati ezo bbiri zokka na communities endala kati olaba Eruwero yange eŋŋazi omuntu anyambako yoli ayanyambako ate Bulashi y'omutanda yanyambako okulaba nga tukwasaganya Eruwero Ekikyusa wakibula kakati ate ne bw'ogenda kati ng'emasaka Madamu Babire Kabanda be bamu ku ba beneficiary ba community former MP wa Masaka but alina essomero bw'ogenda mu ssomero ojja kusanga ng'ebitundu 3 ebiri mu ssomero eryo y'abaana abayambwako bw'ogenda waliyo omulala bamuyita Kalemba sagala nnyo okwogera ku bizinesi zaabwe endala naye alina essomero Kalungu eyo era bw'olisangamu percentage bw'ogenda ekibuga waliyo omwami Matovu alina essomero so buli omu ayise mu system bagenze basimba n'abamakanda okuyamba ate abaana Sekyole ali Mubende alina essomero naye mukola ki mulimu kati ogenda n'osanga abaana nga bangi nga bagenze ebitundu bigenda bikola ki tugenda tugaziwa buzibu ki bwe musinga okusanga right now oba bye musinga okwetaaga kati obuzibu bwe tusinga okusanga waliwo kati ng'eddagala kubanga abaana bano bali mu community omu kika abaana bano tubeera nabo omwaka mulamba omwana bajja mu January tumukkiriza kuddako waabwe mu December abeerawo omwaka mulamba mu community kubanga emmere tugyerimira kakati omwana alina okusoma kati tunaalima ddi emmere tunamuyigiriza ddi okukola emirimu emirala kubanga ffe abayise tukirabye nga kyatuyamba nti okusoma bwe kaggwanga olidde abaana bwe bawumula naffe tuwumula mu community ne tugenda ne tulima ne tukola ki ne twerimira emmere yaffe gye tunaalya kakati omwana bw'omusindika n'addeyo waka ate nga teriyo na ssente zagenda kujja nazo kati ate emmere mugigule
naye wano abaana babeerawo ne tuleeterako abasibe tulakita zaffe tuzirina kati ne tweyamba okuteekateeka n'omwana ono mukuza mu bintu ebirala ng'ebyeddiini okuyiga okubeera n'abantu n'okukola emirimu emirala kubanga ate okusoma obudde bw'okusoma tojja kufuna bintu bimu kubikola akati abaana b'ensolo tubeera nabo kati eddagala era Stella bw'obanga oyita eno osanga lina eddagala tulyaniriza obuzibu obulala tukyalina twagala abaana baffe nga bamaze senior 6 tusanga obuzibu bunene nnyo okugenda ku university era nagenda ku university tuki ebisingo batawanya because kati ogaye muri eyo deep down in the village what are those things conditions esingo batawanya conditions ng'ogyeko nnyo obulwadde obusinga condition endala tulina era olaba bisinga bibeera mu health issues amazzi kubanga kati pati kigundi gyetumu yalwazi amazzi gatusumbuwa tugezaako nnyo naye gakyatusumbuwa okulaba nga gakola ki tusobola okugafuna ensonga endala even olwokuba nti abaana bano tebasasula gavumenti etuwaayoko kubasomesa naye abasomesa abo nabo batono kati mwekanga mulina okunoonya abasomesa abammwe okwongeramu kati omumala okwongeramu abasomesa kitegeeza mulina n'okunoonya ate sente ezibasasula kati kuvalaba tuyita bannaffe nti mujje tukulaakulanye bitulina kubanga ekirungi ffe kyetulina tetugamba mujje mutuwe tetulina awa ffe tugamba waliwo ebiriwo mujje tubikulaakulanye ate nga bannaffe bano babimanyi kubanga gye bayise tewali omwana w'ekigando atamanyi nti ensambya tulinayo property atamanyi nti erubaga waliyo property atamanyi nti Nankulabi waliwo property atamanyi nti Mubende eriyo property atamanyi nti Ekiboga eriyo property kati nga bwolaba bwetwazimba apartment z'erubaga ti apartment z'erubaga zivaamu ssente ne ziddayo ku community tezirina muntu gwezikuyamba ziyamba baana nga bwe twakola Nankulabi ti ssente zivaamu ne ziddayo wa ku community kati neweesanga kubanga mu kino ekiseera Stella kizibu nnyo okufuna dona abantu tebakyayagala kuwaayo kakati tetusobola ffe kuba kale bali baatuyambanga nga tuli bato kati naffe tukuze nkubi okuze olina kapasite ebeera ne ssente lwaki golowooza ssente ziteekwa kuyamba ggwe n'abaana bo wekka naye nga ggwe waliwo Faaza Kasole teyalina kuba yali Faaza teyalina na bizinensi naye obusente obwo bwamuweebwanga obutonotono Sister Richard naani wa mu convent talina mulimu gwakola naye bw'asanga Stella n'amuwaayo akasente akaddusa wa ku community y'ekigaano kyetugamba kale ggwe omwana wa Faaza gwe alina bw'oli kubanga abaana ba Faaza bangi bali bulungi tubalaba kubanga ekigaando eriyo omukisa abaana bayise ekigaando bafulumyeyo n'omukisa ensi bwe tuzze tetufaananidde nga bwe twagikolaki era bwe tutambula mu kkubo ogamba nina omukisa otunuulira omuntu n'ogamba ntera nnyo okugamba abantu nze ani nkubi waabwe yatambuzanga ennyaanya ekikabala leero nga ndi Land Road mu Kampala nga nina ne gwe ngamba gweva mu nju yange tolina ssente nfunye bulungi bw'onoofuna ssente onookola ki onoosasula n'ojja kati lwaki kati baako omulala gwe tukola ki ffe tugamba tubeeko omulala gwe tusitula kubanga naffe waliwo yatukola ki ayatusitula kandi Kasole yalina ki there are some things that twagala okukola naye nga tugaba banyambe ntya gwe need olowooza eriruddawo okusingira ddala kakati ekigaando ffe tulowooza mu generally need weesinga nga tuvudde ne ku community y'ekigaando omuntu ayagala ekintu eki kulaba ngeri gy'asobola funamu knowledge kubanga omuntu aba ne knowledge asobola ogikozesa Stella singa ekigaando teyanyamba kufuna knowledge ya sciences kubanga nze lwaliro ndya ku sciences ezo zenafuna ku musingi gwe najja ekigaando singa tezaali yaliwo knowledge eyo singa siriwo kuba bwe ntunira ebintu byange byonna byenkola webikola ki webitambulira njagala otunuulire ku kyalo kwoli Stella okera n'ofulumya emmotoka yo n'ovuga n'ojja wano ku national media katuleme gamba nti naye mu kyalo omwo mwita waliwo omwana olwaleero nga ye ssente ze yeetaaga okugenda ku ssomero teziwera na $3,000 osobola okuziryamu lanki
omwana oyo yeetaaga emitwalo emeka 3 just kugenda ku ssomero kubanga bw'osanga naye nga omuzadde ate nga tasobola kuzifuna omuzadde kati waliwo watandise wagambye nti Reverend Father Mugenzi yabagamba nti mulete ebijanjaalo then ebiresigadde muje bisanga ku ssomero right now abazadde bo abandyagadde okukolayo something nga si ssente oba ki I don't know in a way they can help because abandikoze batya era kye bandikoze kati okuva edda kigaano omuzadde bwe yasiimanga twafunanga emmere twafunanga ebijanjaalo twafunanga sukaali twafunanga omuceere twafunanga engoye from abantu well-wishers era tulina bangi nalyagadde okulikuganizingayo kale omu mwami Kisitu Omugenzi mwami Kisitu ne family yetu gyebaza nnyo mwami Kisitu yalinanga ente nnyingi naye at least yakwata mulimu akatwasuubiranga okulya ku nnyama ente okuva wa mwami Kisitu nkajja mu nte nagamba eyo ngibawadde jjajja Ssekabembe abantu abo bawangayo mfunye mama omukadde Namugero mama wa former speaker wa Yala Margaret Ziwa yabeeranga wano mpereero naye ngaali alibeere n'ebintu bye nakuba essimu ne tujja ne tubikola ki netubino omuntu yenna ng'olina ng'olina kyoyagala okuddiza Kigando tusobola okujja oba mmere oba lugoye oba bitabo oba computers kuba nazo tuzikola ki abaana batwala ku mutendero ogukola ki oba bitanda kuba nabyo tubikola ki tubyetaaga kubanga omuntu waliwo abalina wano companies eza steel nebo tugamba nti tubawe ebyuma abaana bafe abamanyi okwokya holding tubalina gwosobola kutuwa byuma ffe tutwala ne twokya ebitanda kyonna kyosobola okutuwa kubanga kiba kya mugaso mu community yaffe yes nga tumaliza ebigambo message oyagala okuwa abatulaba then community y'Ekigando and then n'abantu generally community y'Ekigando gye ngenda otandikirako kuba ye maama wange nsaba abamemba abaana bonna abayitako Ekigando mbasaba tukole ki tudde era njagala wano n'okwebaza bate bannaffe abayiseemu mu byobululu yalo okuliisa muganda waffe Simon Peter Kawuki our former HP kati ye chairman elect MPG Honorable Salim Kiseka MP elect ye Bukoma Nsimbi nabala tubebaza mwebale kukwata mu muli ate ne bannaffe ababaddeyo nga bava Kigando nga tebasobodde kuyitamu tubagamba nedda tujja kudda naye mbasaba tukomewo Ekigando buli omu abeeko kyakwatako Kigando esobola okugenda muki mu maaso eri abantu generally basaba bannange tuyige tubeere tufune amazima ensi yaffe eno eyonoonese ensi yaffe eyonoonesera abantu botaba namaki n'amazima kale bwetyo otambudde olunaku olwaleero sigenda kusukka waawo kadde kankute tusigane olunaku olw'enkya nate era nga tubongera emiramwa egibagasa mu bulamu bwammwe tovaawo ku NTV ne Spark TV tukyeyongera ne normal programming mweraba